Aye samanya nga bulijjo inginia Peter wamu ne inginia William okuva no mu SimpleTwo Construction Company, your number no construction company in Uganda, a study company, a licensed company. Company yavayo wano ku online okubanga ebasomesa nga ebazibula amaaso nga ebawa update ku bikwatagana n'okuzimba. So go enaalyeyo oba atulaba oba atuwuliriza manya otamba ne SimpleTwo Construction Company. Oba otambudde n'abantu abatuufu kuba bye tusomesa bye tubalaga byebyo ebiri ku ground era byebyo omuntu by'ateekeddwa okuba ng'akola oba ng'afollowinga oyo yenna omuntu aba agenda okuzimba. So osobola ku inbox na ku namba yaffe eyo n'ojja kubako oba n'osendeka ka message ku WhatsApp oba sekyo n'ojja ku offices zaffe kwatusangibwa Kajans off Ntebe Road, kilometers nga 2 oba tukako ku office zaffe netubanga tukuwa service. Akampiso ne kana akalango abantu bayise ba Bob Concept. Bob Concept bakola ki? Bob Concept bali mu video and film production, photographing, commercial adverts, video post production service, tour and travel. Ntegeza ki nti gwaine mikolo gy'okwanjula ejembaga gwaina omuyimbi agala mushotingira video agwayagala okukolera akalango ka business yo. Se Bob Concept gwe mulimo gwe bakola eyo service bazina zonna osobola okuyita ku namba zaabwe ezo eziri ku screen n'oba ngoyogezeganya nabo. Yes, amanya nga bulijjo Engineer Peter wamu ne Engineer William okuva mu SimpleTwo Construction Company. In today's video wamu video yaffe ya leero era katutunuulire ku muntu aina ploti nga size ntono nnyo era musiri ploti ezo zina size ntono zote zina na shape nge tugenda okulaba mu video ya feno. Tugenda okulaba nti gwa aina ploti yenkana bweti kiki kyoyinza okuteekako nyumba ki eyinza okugendamu. So according ku ploti ya feno ntono ate teina na shape naye okusinziira bye twateekamu bijja kwewuunyisa oba byewuunyisa bwe tuba tukozesezza ebifaananyi bino ng'emu biraba. So ku ppoti eno kuliko ennyumba ya 2 bedroom ntegeeza eyina ekisenge ebisenge bibiri master bedroom n'ekirala ekisenge kimu ate byonna biri self contained kuliko ka sitting kuliko kitchen kuliko ne varanda ng'emu giraba mu front yayo. Ekirala ekyenjawulo ekyewuunyisa ku nnyumba eno yateekako oba twataddeko ne lumu endaye kolange duka kuba ene ploti yalinga eriranye kubo ngaliwo kubo tugenda kiraba ekubo lye liriwa era lumu eriwe ye duka. So wanaenge mujiraba is a front side maso gayo dino ye duka eno lumu ye duka kati ene sigadde ye nyumba kitegeze no veranda mtegeza shed awan waluwo waluwo sitting waluwo ne kitchen nge tugendo jiraba. So poti eno yenkana ki? Poti eno eri futi ana wano mu front nge mujiraba eri futi ana okuvaano okuddaano erina futi ana wetuddamu wano. So ana gavali ngeri olaba wali wali buli obumuli paka wano kweno kwene ensonda wano awe wali futi ana then okuvaano oba jiwandise front yayo endala era ku side endala tujitunuulire olaba mbagambye wali ana ge gali okuva eri okukoma wano then kati okuvaano okudda wano eyina futi ataano naye ataano agojjukira wano eyinamu ka triangle wano eyinimu futi 19 okuvaano kula neyinalawo futi 3 so wozigata ziwera futi 5 lino lye kkubo lye mbagambye that's why kuno ataddeko edduuka kino that's why ataddewo wano edduuka kuba lino kkubo so tajja sibakikomera emmaaso kiraba lino kkubo liva eri then lijja ne liyitawo weeti kati eno kiwetegeeze n'azimbye mu fomati makage kati wali n'ataako luumu kitegeeza gwe sista ekyeyo kikwoye ploti owo wagula kapoti kafunda naye nga wekali wakulaakulanye kitundu kikulaakulanye kiba kitegeeza osozimba ennyumba yo ne lumu wajja okukola ki otundira wajja oteeka bizinensi yo mu kifo kyekimu. So
gwe mugaso gwo gwe ainaka poti akatono ngakai mifo cha kula kula na nabagamba wo ina kapoti ngakatono ngakai mifo cha kula kula na bakasera kagure kuba bintu bindi nyeri soro kagenda mu kijja mu business katona zimbye kamaka atakulaga ainane wage ndokwera business so kati wano we wali futi atano nemba bulide waziri walwe 19 na 7 okuvano wano okuvano okutoka wano guzuri wa 7 kati okuvano kutoka no 019 so eno ye front view ye wali shed eno ye master bedroom mulali ne nyesa ya master bedroom eno ye shed so awali wa 7 okay nga omulaba agu asatu wegali then twera kulaba anamala kati ene mabega nesigalanga naye ina 40 ana so ezo zibera 40 ana okuvano obaja akamuli otuka no kunsonda wali toilet ziwo 40 ana then wano okuvano kunsonda okutuka ne moto kaweli wano enda ze kakafa waliwo 40 alili mu munana so ndoza mujira bateina shape ene manju ekulaze eliana then ineja wano nekulaga nge elifuti ameka elifuti abili mumu na then from abili mumu nana wano okuva kutoi okutuka ano then ikuva tuko mao front side inabagambe okuva ano okuda ano futi ana okay. Awo proti bweto weberange di occupied enyumba ya fire two bedroom ngalaleko ne room endala ya ndibaddenga eyedduka kati mufunza webanga fire bedroom kubeno room endala tujitutenga duka naye kubato gambe jitwalanga duka efuka nayo bedroom kweyo proti naye kisinzira proti yeliruddawa okugamba nti yonna gyokipayinge kati ono kote eneri wante wakula akula nye. Nga, wanate kamuja senyumbe yokuwe wakamu, chivate chimara. That's why, ya gamba, muntele katisi wena kwa business. Echo, bandi nye wacho gira wa sister wafe. Jara wenzira, nga ansoro kuwa nina wensura, atenga ansoro kuwa kone wen kwa business, nga sipangi sa. Wechwete geza, roti yo wedi wakula, chwa wakula akula na. Wadentono, neriso ojipa ningira. Ere chintu eto, chikolewa, architecture chukolewa architecture ya sobola okuplaningira bwatyo neba naba engineer abamu ababulijjo bandi batuzimba matafali ja kwesanga tasobola kuplaningira proti eyo bulungi kubanga ateka mu byoyagala so architecture owomu omukubi wa plan ya chukola era no assembled construction company tubaina architecture goja no tunyonyola you describe the features zoyagala zibere ku proti yo oba mu nyumba ejoyagala then ife architecture wafe nabanga akuba bukubi nga oba akuba drawing zezo nge mulaba oyakoze oyakoledde kirayanti wafe ono okuvano mu SimpleTwo construction company so nja kubalaga ebiri munda era mbalage mbawe ne quotation tukole ne quotation enyumba bweti etumala ko sente meka okujja wansi okujitusa koro plate mu roofing enza tumala ko sente meka eyo na jabbi baletera mu parts endala mosi gaira nsinzira ku reaction oba ku feedback je munaba mukoze ki je mutaddewo nakubamba 15 yingini ya pito kuvana ku SimpleTwo construction your number one construction company. Mbagala nyo. See you next time. Bye bye.